Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwena Mutebi okubiri w'owulira bino ayingidde mu Buddu ng'agenze okuggala emipiira gy'amasaza ga Buganda. Bannalukaya ku muguukiriro gw'essaza Buddu bajuza okufa Essanyu nga balabye ku mpologoma. Nsubuga Muzaffar naye abaddewo. Mu kibuga kino ekyerukaya Ssabasajja Kabaka atuusemu ku ssaawa 7:50 era abantu ba Kabaka babadde babemberedde ku kkubo eriva e Kampala okudda e Masaka olulabye ku Ssabasajja Kabaka ne bakuba enduulu ey'olulekereke wakati mu kusindogomya embuutu era mu kiseera kino abantu ba Kabaka bali mu ssanyu olw'okulaba ku Ssabasajja ng'ayingidde mu ssaza lino ery'e Buddu okuggulawo emipiira egy'empaka z'amasaza ga Buganda. Nze masankulanga ndi musanyu funyo ngomulangira omunyarwanda okwaniriza omwana wa Ssekabaka Muteesa. Ndibasanyu funyo ekitiibwa kino yakirwani ndibasanyu funyo ng'abannayuganda eranga abalwanira eddembe ly'obuntu Kabaka wafa wangale. Se we are chairman CBS fans club Essanyu lye nina lya mukiwago ja kubandabye ku mutanda era ssaawa eno ni mukunga bavubuka bonna konvo yegwere mu kisaawe tugenze ku mpira kati tulabe Buddu oba egenda kuba mukago ba musanvu tumanyi erinnya lwaki oyani n'Essanyu ly'amaanyi nnyo ndabye ku mutanda nkunga abantu tugende Buddu ku ntikko. Kulwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffar e Kalungu mu Buddu. Mu mpaka zino abessaza Buddu bebagenda okuggulawo ne mawogola era essaawa yonna omupiira gwakuggibwako akawuwo. Omusasi waffe Katolu Wanda gali ku ludda luli olw'ekisaawe katubuulira ebigenda mu maaso. Mbeda kutisawe chia masakari kudishi mpurahu iso wana kusamu na saba sajia Buddu yongi ndokuwe ye mkumu kusinga mekwari kubate mwaba nkwa saba sajia Kabaka okuwa mmasaza age nja ulo okuja kutisawe chini mchia masakari kudishi mpurahu yukuwa honga basale ngabena atongo ze mpaka ise mpila jama sajia Buganda wakati wa saza Buddu nesi saza maogola unako lwalero mtisela chino ama nkwa saba sajia okuwa mitu mevitali limu baende ya wakati mkisae wano wakati mkwenye akisa emirele songa ate naba bandi bazi kwa vute nisanga ate naba isiba masumida katalika muu kukwono mchukuna Masaka leo baata nise duksa msabantu wabende aveta vya kukubira kuna katiki wa Buganda unamateka Charles Peter Maiga chita gire kisendi ya kuset ya msazali no na yo kuwa ongo msale nge sazali ya mbalagana ni sasa ya Mutesa ya maokola abami Ssabasajja Kabaka aba masaza agatali gamu nawo baatuusedda wano okubeera ng'abasaale so ng'ate ne ttiimu ebbiri ezigenda okwambalagana ettiimu eya Buddu ne ttiimu ey'amawogola zonna zaatuusedda mu kisaawe wano okutandika okwegezaamu omupiira guno akadde konna gwakugibwako engalo ng'empologoma nnyinimu Ronald Mwena Mutebi owookubiri etuuse ku kisaawe wano ekya Masaka Education Grounds. Mu kiseera kino abawagizi ba ttiimu y'essaza Buddu bagamba nti banaba okulaba ku bawagizi be mawogola era bagamba we bajjuza ekisaawe kya Masaka Recreation Grounds nga bagamba nti oboolyawo bannamawogola omupiira gwaleero baagutudde dda ne basalawo obutajja ttiimu yaabwe ne bagivaamu. Amannya nze sendawula Jofule nanviriddeawo kigamba Kasijjagirwa omupiira guno tugwesunze bulungi nnyo mawogola tetunnabajjira bako mpira twagala buwanguzi bwokka bwokka. Nakalanzi Rose nga nsinzidde wano e Masaka abawagizi bangi nnyo naye nge mawogola tetunnajjira batennatuuka. Kane twebaza Kyovasa okutuweereza obulungi. Nze David DP tuli wano tulinze Ssabasajja okutugulirawo emipiira gyaffe egy'amasaza. Lwaki abasa famanze Denis Katolu Wandaga wone ku Masaka Recreation Grounds mu Buddu? Okutwalira wamu ebbugu mulingi nnyo era omusasi waffe tomusaayi nkayinja ku ludda olulala katwe bifeeyo. Ekiri wano kuweroka mu munyendo ng'oyingira ekibuga Masaka tekyogereteka. Namungi w'omuntu akwatiridde wano wonna erudda n'erudda
abantu ba Ssabasajja baffe Essanyu balindiridde okukwaniriza omutanda mu kibuga kye kino ekya Masaka City essaawa yonna okuva kati. Obubonero bwonna bulaga nti Ssabasajja essaawa yonna mataka wano mu kibuga Masaka. Abantu bakutte amatabi g'emiti, bakutte endagala n'ebitooke byennyini, bafuuwa zivuvuzera okwaniriza omwana wa Muteesa asuubirwa okuyingira ekibuga Masaka essaawa yonna okuva kati. Okuva wano okuwerokaamu mu nnyendo ng'oyingira ekibuga Masaka, namungi w'omuntu abemberedde ekkubo lyonna era abasirikale abapoliisi y'ebidduka bakyasanze akaseera akazibu okutangira abantu obutayingira mu kkubo nga banyenya kugaliba enjole. Ssabasajja asuubirwa okutuuka mu kisaawe ky'omupiira ku ssaawa 9 zennyini ez'olweggulo, kyokka ng'abantu bonna abali wano bafa Essanyu balindirira okulaba ku mutanda. Tomusange Kayinja ku SBS wano ku welokaamu mu nnyendo ng'oyingira ekibuga Masaka. Mwebale nnyo abasasi baffe, ebisingawo byonna birindirire ku kyabasa. Abaana babiri bafiridde mu muliro ogukutte ennyumba mwe babadde babeera yonna n'esaanawo mu disitulikiti y'e Mayuge. Bino bibadde ku kyalo wa Bulere mu Mayuge Town Council, ng'abaana bafudde Elazio Boogere w'emyaka 12 ne Kiiso Awali wa myaka 8. Kigambibwa nti abaana bano bafiridde mu nju ng'obudde bukya, nnyaabwe yategerekese ategese nga Dimitri yannaabirye bwe yabasibidde mu nnyumba n'agenda mu ndongo. Mbega wa poliisi Mayuge Nur Abere akasize njegeno era n'avumirira nnyo eky'omuzadde yonna abiri okusibira abaana mu nnyumba n'agenda okucakala. Olireka abaana abato ewaka tetaaga waakuba ku naiba edda yakolaki yakuyambaku, ate toleka taddo bange erikolaki ng'eri kwaka n'okwokwaviire okufuwa kw'abaana bano abato babaire tibasobola kukolaki kwetaasa, tona abakubiza tutagayalira baki baana. Oba oli na emergency, oba oli jagula makerendo, oba oli jagula ki, koba naiba edda akuyambeku. Ssentebe w'ekitundu Wilson Mulabi agambye nti kino Nabire kyakoze kya bulabe nnyo kwekubiriza abazadde bakomye emizenga gino. Nenda kuba nti kitale ino n'okusasira okwendagulo, aye nenda kukubiriza abataka n'abantu entwena kirungi n'okola obuvunaanyizibwa naddala ku nsonga egemagana n'abaana okuba nga tufaayo ino okubalabira nga bakyetaagisa. Tekizagana na kukoba nti saire yabayajire kuno na makerenda ayitegeeza nti abeewa okulaga addalire manya obuvuna obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Omukozesa wa ddembe okugoba omukozi yenna nga munnamateeka Joseph Ndabula bw'annyonnyola, singa omukozi oyo abeera akoze ekintu kyonna ekimenya amateeka oba ekintu kyonna ekitakkirizibwa okukolebwa ku mulimu ogwo, wabula omukozesa nga tannakikola alina okugoberera amateeka nga bwe galambikibwa. Omuteesiteesi omukulu mu minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine yekokodde abasawo ababba eddagala lya gavumenti mu ddwaliro e Bugiri nti kino kigootaanyiza nnyo ebyobulamu mu kitundu ekyo. Atwine okwogera ebyo abadde agenze Bugiri mu ddwaliro okwetegereza emirimu bwe gitambula oluvannyuma lw'akatambi akazze kayita ku mikutu emitimbagano nga kwoleka embeera embi eri mu ddwaliro eryo. Ono asuubizza gavumenti eriko ensimbi ze ono yasuubiza nti gavumenti eriko ono asuubiza nti gavumenti eriko ensimbi zeegenda okuwaayo okuddaabiriza eddwaliro eyo, n'alabula abasawo abenyigira mu muzo gw'okubbirira eddagala bakikumi bunnambiro kuba baakuvunaanibwa. Era otusanze nga of course eddwaliro lyeta kuddaabiriza lyetaaga era okutandika n'omwaka ogujja tujja kutandika okuddaabiriza eddwaliro lino okutandika na bilioni emu naye tukyanoonya sente endala naye nga tujja kuliddaabiriza. Naye kye tubadde tukkaatiriza ku basawo baffe nti balina nabo okulaba nti wadde ng'eddwaliro kadde naye balina okuliyonja, balina okulaba nga bakola babeerawo babeererawo abantu. Atwine era alabudde abasawo mu ddwaliro eryo abajja ku nsimbi abalwadde okubawa obujjanjabi nti nabana ekibeo kye bakola kya bumenyi w'amateeka.
abalwadde bategezeza dana twine nti ebiseera ebisinga obungi bagenda mu ddwaliro eyo ne batakolwako ng'abasawo babatunuulira butunuulizi ekibeeta mizzi okugendangayo. Omulabirizi we Mukono kitaffe mu Katonda James William Sebaggala yekokodde abavubuka abataagala kukola mirimu egibakaluubiriza ensangi zino kyokka ate nga baagala ebirungi okukamala ekivuddeko abantu bano okwenyigira mu mize emibi okwenyigira mu mize n'obumenyi bw'amateeka. Omusasi waffe Dennis Sebwami katwe ebisingawo. Kitaffe mu Katonda James William Sebaggala yasinzidde ku ssomero lya Kirugu Church of Uganda Primary School mu munisipaali ey'Enjeru mu disitulikiti y'e Buikwe. Mu nteekateeka gy'aliko ey'okulambula amasomero ng'amalako obuweereza bwe nga omulabirizi w'e Mukono bwakulunguddeko emyaka 12, n'ategeeza nti ensangi zino okusoomooza okuliwo mu bavubuka be bavubuka bennyini okubanga tebaagala kukola bakaluubiriza so ng'ate ebirungi babyagala ekibaviiriddeko bangi okwenyigira mu mize emikyamu. Emino egisinga obungi mu abavubuka temwagala kusanga bikusoomooza, oyagala biro biweweevu, naye buli lw'onoofuna ekintu ekirungi kitera kuyita mu kusoomoozebwa. Ekintu kirina ekiseera kyakyo. Mukama ng'atugamba nti abaana mumanye nti buli kintu kirina ki? Wali mu P1 n'ogenda mu P2, ekya P1 kyakola ki? Olaba ne mu COVID, Yesu teyalwala COVID egenda. N'olw'ensonga abaana obaka bwenjagala okubalekera, buli kintu kirina ekiseera kyaki kyakyo. Ye omukulu w'essomero lya Naminya Senior Secondary School Kalyebi Mike yalaze okusoomooza kwe balina mu kitundu omuli amakoliro agavaamu omukka ogw'obulabe oguviiriddeko abayizi bangi okufuna obuzibu ku bulamu bwabwe, kw'ossa abayizi abayitirivu be balina ku masomero gano naye ng'ate ebibiina balina bya munyoto. Omukka oguva mu factory ya batteries wewe wasomera omukka naye olaba ati fwena fwena abasomesa n'abaana bonna gutuyisiza bubi, era nga tweyongera okusaba oba abakulu balo gavumenti okugera n'abantu abo batukendeeza ku mukka yisanga ensonga esooka tebagenda n'osanga n'abaana balina complications mu breathing tebafunaki obuzibu tulina bizimbe ebimala, abaana bali bangi nnyo mu kiraasi kati yinza okwesanga nga senior one abaana bali 16-5 naye bali mu kiraasi emuyoka. Kulwa 8/8 @8 CBS Radio ey'obujjajja ndi Ssebwami Dennis Ebuikwe. Omudumizi wa polisi atwala kampani minano Steven Tanu yalabudde abasirikale ba polisi abayiganya abantu ku nsonga z'ettaka nti bano bubakeredde kubanga bakukangavvulwa. Bino Tanu yabyogeredde Matuga mu disitulikiti y'Wakiso mu lukiiko lw'ebyokwerinda lwakubye obukubirire nga lugendereddwamu okusalira amagezi obumenyi bw'amateeka obukudde ejjembe mu bitundu by'amatuga n'emiriraano. Tanu yalabudde abasirikale nti anaakemebwa n'atawuliriza bantu kaakumujjuutuka. Abasirikale bano tusaba, listen to the people. If you want really to rise in those ranks, listen to these people, listen to the wananchi. Ffe tukuze obwegi, ffe tutambude bulungi nnyo ku mirimu eno. Lwaki? Tutambula n'abantu ba bulijjo. Atatambula n'abantu ba bulijjo tajja kuwangala. Nze ka mbabuulire wano, tubeere n'amazima. Oba olina amazima, ne waggulu ogenda. Yes, ate kali atulaba wano, atulaba Katonda, atulaba kati. Ow'amazima Katonda amanyi, ow'obuvuyo Katonda amanyi. Tanu era agumbudde nnyo bassente b'ebyalo nti bebakana luzaalo olw'obumenyi bw'amateeka obususe, n'alabula nti balye nga bamanyi nti kaakano kyaleeta kijja kubakwatako mu buviyo bwe beteekamu. Bino byonna byaddiridde bassente b'ebyalo okulumiriza abapoliisi nti babajweteekako ebisangosango n'ekigendererwa eky'okubajja ku mulamwa ogw'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Emisango n'engweta ku polisi n'esaafibwa kola ebintu byange sinnabiraba okujjako osi ya nyamba n'aletayo TV kibangira gira kijja ate ne banteekako omusango ate mbunakutta omukazi ng'ate nga nine polisi ate ogwange neugenda mu maaso jangu ku polisi neleero bankubidde kawempe jangu ku polisi omusango ogenda mu maaso n'okunoonyeza temunoonyereza lwaki ekitongole eky'okunoonyereza ekisooka ne kijja ne kinoonyereza ebituufu ate ebikyamu ne mubireka banoonyereze bamanye ebituufu. Abatuuze era balumiriza polisi nti nayo gyesibye obumenyi bw'amateeka olw'enkula ya yeeteri nnungamu. Tosobola kungamba nti obumenyi bw'amateeka buyinza okuggwa mu kitundu ng'olugambo lusooka mu poliisi. Balimula balina olugambo. Bw'ogendayo n'omugamba nti owaayo waliwo kino, ne bamukwata nga Isima yagambye okugwokola kino. Tanu yasuubizza okuwa poliisi y'Ematugga emboozi ng'olusu ziyambeko mu kulwanyisa bassempapa abeeyongedde mu kitundu ekyo, n'ekirala nti waakuteekawo mmotoka ennawunyi zongere okulawuna ebyalo. Bannaffe, amawulire ag'essaawa zino kangamalize mbufunze.
Ssabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Ronald Mwena Mutebi okubiri wawulira bino atuuse mu kibuga Masaka. Ekibuga Masaka kituuse mu ssaawa 8 zino zennyini n'eddakiika 10 era na sisi w'omuntu abadde abemberedde ku makubo ng'amulindiridde. Abaana babiri bajjiridde mu muliro, ennyumba mwebadde basula bw'ekutte omuliro mu disitulikiti y'e Mayuge, nnyaabwe yabasibiddemu ekiro ng'agenze okuba endongo. Yomuduumizi wa poliisi atwala kampani emirano Steven Tanu yalabudde abasirikale ba poliisi abayiganya abantu naddala ku nsonga z'ettaka nti bubakeeredde kuba bakangavvulwa. Ge mawulire ag'essaawa zino mwebali nnyo okuwuliriza.